Okay. Omulungi ali ku SB4 Media. Tukwaniriza tenate. Tukwebaza emirimu gyonna gyonna gyotusizaako engalo olunaku olwaleero. Nze muzukulu wa Kabajja Umaru ali ku kamera. Olunaku olwaleero tusinzidde eno. Tusinzidde no Katooke. Jinja Kalooli. Jinja Kalooli. Nga tuzze okukyayira ku Kanoni. Kanoni Gideon. Ennaku ze tulimu ndowooza naawe zimanyi bulungi. Naye nga tuyagala nti akoze omwezi ngalo mu December. Lwe lunaku olw'okujjukira oba tukuyita kujaguza kujaganya bakujjukira. Kujjukiza. Kujjukira. Olunaku kale baaluwaayo nga lwe lunaku olwa abalina akawuka akaleeta mukenenya. Era nga mu lufuutifuuti baluyita World AIDS Day. Olunaku olwaleero tukyaliddeko Kanoni Gideon. Naye ye musajja wa Katonda wa munaddiini yavaayo n'ayatula n'agamba nti alina akawuka akaleeta mukenenya. Tulina kubanga tunyumyamuko naye emboozi mpanvu nnyo yakafuna atya ffe abavubuka oba abantu abali emyaka gye tulina kwekuuma tutya okubeera kati tukafuna n'ebirala ebiringa ng'ebyo. Kanoni, tusanze okulaba. Mukama yeebaze. Kale ssebo nawe gyebali. Kale mwe olukujja eno. Tuzze tukikukyalireko. Amiina. Tunyumyemu. Omanyi awo tubeera eyo gye tutambira nga ffe abavubuka tugamba nti bannaddiini bo tebalwala. Tubeera twali tumanyi nti bannaddiini bo tebalwala. Omusujja tekubakwata, ssenyiga, na. Tusa tweyanjulirako. Kakati amanya gange Reverend Canon Professor Gideon Baguma Byamugisha tubwe najja mu Buganda nefuna nerya Ssemakula nibanyimuza mu kika ky'Abagave. So ndi mutabani wa Katende muzukulu wa Ndugwa. Kakati omumba yakuvuga gutya bwo mpaka warako ndiobanaale. Yes, kakati ekyo kyoyogedde kituufu nti ffe tuli balonde abaawule abasumba abanadini kwegamba tuli set apart. So abantu olw'okuba nti tulina feve eyo okuva wa Katonda abantu balowooza nti oluusi nti ebintu ebizibu tebitutuukako. Kituufu. Naye eddiini gye nkulembera ate nannyiniyo gwe tugoberera ate yasinga n'ebizibu yabonabona ate n'abagoberezi betugoberera nabo bajjajja baffe genda balaba nga bayita mu bizibu bingi kwegamba mu ddiini gye nzikiriza egamba nti Katonda teyagamba nti temulifuna bizibu. Kituufu. Wabula kyeyagamba yagamba ndiba naamwe mukaseera konna mu muliro ndiba naamwe mu mataba kubonaabona kwegamba n'agamba ate muwangule mujja kuwangula kubanga nange nawangula naye Bible njirina. Amina. Kanze kuru tukabazo okusoma ebitabo. Amina sebo. Tutudde eringanga office tulinganga abali mu maka naye nga wali so clean era ebitabo buliwo tuna waliwo kitabo ebifaananyi nga wabira abakwagamba family yo yabuvunaanyizibwa. Tukwebaze. Kimpadde nnyo eky'okuyiga wamu n'okubeera nga ate nange nnyongera okulongoosa akazigo kange. Katonaatona. Okay, Kanoni. Amina. Obulamu bwo bugenda butya? Obulamu mukama abukyabukuumye. Wano ndinawo omukyala Pamela taliiwe temumusanzeewo ali eyo kwasaganya okunoonya kino kye tunaalya. Afuddeyo nnyo okutulabirira. Tulina abaana abawala basatu. Patience, love and hope. But to ring our ear, everybody are all. To never a betrayer and a woe, betrayze, a mover cause to bargains of Maka, so to dinner Navas Guru, could Gamam come out to bed. Nyaka, very Mumanana, gentleman in a cauca, can our castle in. Dabbage such am come. Okay, come on. Ogazo no quana come yaka, Mumanana, go tam, then a cauca. Cut deo. Era y'emboozi tuleese okunyumyako. Tudde wali eri. Akawuka kano kafuna otya? Akawuka kano standard eri nti okafuna mu mitendere esatu.
okwegatta n'omuntu oleda akalina yeah. Okufuna empiso oba omusaayi ng'olede gulina akawuka yeah. Oba omwana omuto okujja akawuka kano ku maama tewali mitendere emirala mm. Era bw'osanga omuntu alina akawuka ka siriimu yeah. Weebuuza ebintu ebyo bisatu yakafuna mu kwegatta mm. Yakafuna mu musaayi oba yazaalibwa nako kati nawe kaakati awo mm. Nze bwe bambuuza ekibuuzo wakafuna otya mm. Nga kinkalubirira lwaki mm. Kubanga nakebeza kyenda mu ebiri mm. Mu January nga omukyala wange Keren amaze okunfaako ani mangamo cha nimoni yeyo emuse ye kusa kusirimu mm. Wa ndivanga olina genda wekebeze kubanga yafa nga chikwatukira yalwala olwokubiri mm. Yatandika okugani n'omutwe nina ekifuba kinuma n'omugongo the next Tuesday nafa kati nibagamba eyo nimonia it kills but it is related to HIV mm. Nibagenda wekebeze kati nagenda okwekebeza nibangamba olina akawuka kakati okudima mega mm. Okufumintiriza ha akawuka kano nakafuna ntya yeah. Nga kimberera kizibu okumanya nakafuna ntya mm. Lwaki kubanga kyonana mu musanvu mm. bwena wasa omukyala oyo tetwe testing stuff simanya oba nze naleeta kawuka mu bufumbo oba ye simanyi oba ffena tetwaleeta naye ekinaana munaana bwe banteekamu ecupanya ez'omusaayi ezo cupa ziyinza kubanga ze zaavamu buzibu simanyi oba empiso zino ze twafunanga mukuze nga muli bavubuka naye mwe temwalabako ku biseera ebizibu ebyali bya amini economy yabeera in shambles kati ng'ebintu byonna nga sukaali busere empiso ez'okuba eddagala nga tezirabikabakubanga kweno nagikubisa noli nagikubisa noli oh yes omunasi ng'alina abalwadde nga baŋŋaana mm. Naye alina mpiso taano ng'alina okukekereza nti buli mpiso esabingeku abantu nga mugaaga wakiira w'omusaba kakati yakyusanga mpiso nga mm. Ono w'omukaaga ngaga aa musawo nzita ino lekera awo oyo nakola ki nagamba nti eyo efune nagijjemu n'ateekamu endala kati abantu abafuna siriimu mu ngeri eyo okufaananako n'abantu bewaffe embala eyo lwebasalanga embalo nga tebanategeera nti mu musaayi mutambuliramu olwadde oli elda yayimiriranga nagamba ha next ate nga olina okulaga bufumu thank god nti kati bakyusizaamu naye abantu abaakukwatirwa ebiseera bingi so kyengezako okugamba nti ekibuuzo ekyo oluusi abantu abakiddamu mulungi bayinza kubanga balimba okujjako nga teyafuna mpiso teyafuna musaayi ate yali mbeerera nga yetestingako like where you have tested last yesterday ate oli nakurepinga ate nogenda nowekebeza akawuka nakafuna luno naye ddala bw'obeera mufumbo noofunye empiso ofunye emisaayi onootegeera otya okujja kwenze kyemanyi maama si yeyakampa naye ebirala byona I am a candidate sexual root I am there blood root I am there injections root I am there kakati ekintu wenakirwanako nga ndaba kirina kuba wali ebintu bibiri jesijja kumanya until I meet my god wakafuna otya yeah. Wakafuna di ebibyo ebyo si ngezaako okugesinga naye ansa tezijja bulungi kakati bwe nalaba nga sifuna ansa mutima nekuga naye does it matter no kita should you really take all that time thinking about how you got it oba esira wanditadde okuga nti now that you have ogenda okukola ki how are you going to work your kubanga omusota bwe guyingira mu nyumba si kyo ekiseera ky'okutandika okugabanayo omusota guno guvuddewo yino noyita abaana mwe abaana mujje wano anaaguddewo nzigi no that's not the time the time is hit the snake once the danger is out of the way
utandika kwekenenya oba guyisewa eh naye kakati tuchali mu danger zone mukama atugambye silimu wali akwata bwati na wati takwata bwati ne wati therefore so doza kawefume mu kifuto gamba nakafuna ndi awo muvuka aliyeyo atandika kwebuzana ka yandi badati wala esira okugamba nti nao that bangambye ndi na nkoze ntya. Okay, tuile kanoni Gideon. Abasingo bonje tuvutubu wale wo mu dini ebitwe kitubuzabuza. Gwende no joina kola. Abamu ebira ya bakatoliki oya ba protestant. Bombi. Bombi. Hey. Kati wale wo abakatoliki abira ba brother, hey. Father. Bote ba wasa. Yes, ba wasa. Kati gwo gwa abakatoliki ruso atbatira kwambara umusaraba guno. Nga guliko Yesu. Au uyizo kutwaulira au gutsinkanya nga fena twambade. Oyinzo kutunaloga naye kupanga faba Anglican. Yes, tatera kubera ku musalaba. Kiza kategori angwa Anglican. Enzi ndi wa Anglican. Okay, bza go go tubo we watofu. Tudeka na beka wali. Sofito kirizibwa okuwasa. No kuzala. Wetubanga tuli bami. Bwa bachara bakirizibwa okufumbirwa. Okay. Tudeko abega wali eri. Ogenze mubaru wekeza anto kafumi. Akasera ako. Waita mumbera acho uli bote. Nga kafunya nga bangamye nina. Tokalina. Ha. Chadichizi wu. Ai naisiwa wu. Naisiwa wu kubanga juu mchara wanga mfundeko. Andekendo mwana bebe miaka miezi 14. Ateo kakati wangami uli nasilimu. Urayu intebjo. Okujo kumu kumu. Bini zo kumenyo mutima. Ne, even the strongest person can break down. Ate nengeri omusawo je ya mpamu results. Teyali nungi. Yampisama maso ya yambora you know yalaba kola yange na gamba ii nawo musumba kati ogendo kolotya yazileta ati kuganga yazileta nga ngalinga stigmatizing ka cancer ono si tayari musawo naye ali cancer naye umutfocho kungu myanaga bibiwawo uyo mu you know yi yalinga gamba ha no musumba lina simu kugamba ingirije yampa muriza rutsizange zoka zari zimenye umutima man of god chichibuzo chayuza man of god what are you going to do even you kugamba au wenatandikire kumanya nti nyingi ndi mutsizima sirwa kwantu sirima aruma na yene stigma aruma asikona kutine kutocholinga ina ina kutocholinga kubanga yandaga nti abantu balina perceptions nakati ulaba ibuzo urusi mundu gungandi mna siri ima matuwa gamba iiii mwaule born again chija chitia uba wale ubiye ya kora nga nga tebiwi tebitamula na hivu gamba mkama chambeze zawe miaka jinabiri mnana okuigiriza abantu tibotuwa tuoge la kukauka ka siri ima tuoge la kutigambo human HIV human immunodeficiency virus human chigeza chimu Uganda omuntu wada kauka kawaita virus kakwata humans human immuno kwe gamba wantu bandi wade ubeu unyanyo tigidio narina kauka singandi nga muti waka wada ngeli kwa wada gamba iya ati kawada evereta ne human immunodeficiency virus obumuti obimbwa ebireke ne human naye ba kugandi e ubuno rode bokwata humanis katosanze human being who happens to be mwaule oba muvuka oba mchara oba mukade utanse kwunya yi ate simu ya mufuna yi ate nda ni human ene human being atafuna okuyigirizibwa okuru okumara okulunganizibwa kumala mu biseera byaffe tewali information emala tewali ki tewali daga tewali na even a testing you know abantu badizanyira mu nkati tebagala na kutestinga naife wetwali testing the first testing machines in Uganda they came in 1991 10 years after the virus had already come
katulaba nti chinti echo SB4 ne team jemukola nayo mwandi badi mukinyonyola abantu baga nti bali mu kwewunya nti omuntu alina kawuka ka sirimu kubanga sirimu ekwata abantu batano abatalina information emala number 2 abalina endowooza enkyamu nze ndi mufumbo sirimu nanzijjawa oyo oyo yabayingidde mu kati abaga waliwo bagamba nti nze ndi musale sirimu nanzijjawa nze ndi mbeerera sirimu nanzijjawa you get the point kati oyo abayingidde mu ki mu kati abaga kubanga tajja kwekuuma number 3 abatalina skill waliwo kugamba skill ya negotiating like abstinence uli ayagala kuyingiza mu kwegata you are not ready you know tunaonena na mambo za ntoba kondo kati negotiation ziri bili waliwo ku negotiating abstinence waliwo ku negotiating safe sex bintu bili bibili naye nga tolina skill okitandika otya okimaliriza otya njagala bana njagala twegati bajja kutukwata akaka tukikwika tomfunisa olubuto alanze sizaala okay bintu ngebyo so abatalina skill abatalina services ayagala kutestinga tafunye ayagala kugenda batandisa kumulanga mu muzigiti oba mu kanisa oba mu kereziya batandise banange alina kyamanyi ku bantu bano oba teba naye ogenda kwingira mu bufumbo nga tewekereza olanti akati abaga kayingira so abantu abo abatano lack of information poor attitude lack of skills lack of services lack of a supportive environment ebyo byo bikuyingiza mu kati abaga oba oli born again oba oli haji oba oli hajati yo sirimu temanya nti ono haji nti ono hajati nti oba ono ali born again yo sirimu eyita kasite funa amazi agekikyala oba agekisajja nefuna omusaayi ebyo nefuna ne breast milk ebyo sibyo those are the body fluids oba body fluid oba breast milk yani yo tujja kumanya tuva olaba nti ekisinga okuluma abakyala n'abazadde nti ate omwana nti omukyala yandibadde akuza omwana ate yamusiga sirimu ekintu ekyo kiruma very very tough kati tulina abaana abazaalibwa nakawuka nabuuza maama naye sirimu anamujawo n'olaba nga omuzadde omuziga guyise wano omulala nekukolaki kakimulumiriza ye so tetwandibadde nga tuboola abantu tubanenya yino biki twandibadde instead tubakwatirako kekale nga tuzekeko emabega ng'ovudde awo bakukeberera wali ogezezako eddwaliro ddala lyo nanovaawo nogendako okugaanira eddala oddamu okugamba nti nonye kuba batugamba tulina okwekebeza emirundi nga esatu era abasawo bambuuza do you want a confirmatory test wakikolako nabatunula ningamba nedda mbuuza lwaki olredi bakugambye omukyala wo yafa sirimu endwadde yamuta yekuusa ku sirimu namba 2 olina pints 4 ez'omusaayi omuntu eyakuwa omusaayi yafa n'omukyala we yafa sirimu empiso olina nga 3 n'omusobo ku kabiri empiso walimu ezaali infected gamba lwaki obuusabuusa nti tolina nze nabagamba I don't need a confirmatory test kirabika ebintu bwentunula emabega ndaba ndi candidate omuntu abuusabuusa test yono agamba banzaala sirina ndi virgini sifunanga sisharinganga mpiso oba biki oba bugirita funante sirimu oyo alina okunoonya nagamba nina okuddamu nenkolaki naye bwobanga ddala bali abaga nti resultsawo nanosibola resultsiri kunosibola ate obuusabuusa
Okay, mulungi ali ku SB for media. Tuchiyongerayo kana tuchiyongerayo ko nembozi ngene rasinzi decide zeno katoke jinja kalori. Je tu sinzi ndokubanga tuweleza egwanga. Kanoni otugame nti muchala yagenda kugenda kwa mulamu bwensi yakulekera omwana wa miezi 10 na. Nina, yes, please. Omwana oyo yenda. Mulamu. Enako zeno simanyi kubanga kati ya alina responsibility yungu wa mwana. Ya kula nda. Kubanga kati miaka habili ndoza alina habili mundana. So alina responsibility na hii okuzari wa. Ya zari wanga mwana. Kati ya unange webi ntaguli nde. Mwanga waliolina, mami ingalina, o solo tu uzalo mwana angatili mwana. Chiso woka. Chitia. Parents, our parents chukumi ya walina kawa kasirini. Inkaga, bazara wana angati walina. 60% of the positive mothers will produce children who are negative. Chitia chitia. 40%. Tukamenti chisacha katonda. Chisacha katonda kubanga, abantu wangi tebama nyinti mu spam, nemu over, temuwe na musini. Spam? Eno spam ne over every colomond. Tebiba musirimu. Sirimu alimu semen ne vagina fluids. So omuntu as yes. Omuntu afominga ngatali na sirimu. Nakula muluto. Nakula muluto ngatali na sirimu. Why? Kubanga ta share inga bintu bya mama we. No musayi guli different. Mama izo kwa umwana ngalibi. So where does the problem come? Where the 40% bavawa? 40% bafuna orusi kakati ngakati na tulina wami bagenda ne bakuba abantu bali lubuto ne bamukuba umusaini na nafuna umusaini go mixing na ngo mwana mu lubuto olwadami. That's point one. Point two, what about China? Nazara no kumukumu. Msuja nejeva msuja. Kati mukurwara no kurwa no kuzara inyo. Akasenge jaka no. Kanafua. Kumanga mukama ya katonda ya leta. Science wama nyiti. Uguchafu wana tewi ingra mwana. Mchisa uchenga yebi. Yes. Ebirungi byoka byebiva mu mama ne bigenda wa omwana obuchafu bona ne sirimezo akasengeja kazi blocking naye akasengeja bweka kanafua warora byoko ku majani nga katimba akasengeja kanafuye ngogendo kulanga na majani gayi ne mchiko. So that is number 2. Number 3, omwana bwebanga afuruma olusi nga abazalisa tebafuddeyo nyo kumuprotectinga ni wawao contact between the blood of the mother and the blood of the child. Omwana na yako akolachi number 4 nga bamuyoza. So singo ebintu ebyo n'obiziyiza kati tugeze omukyala kasitazaala omwana omukyala alina talina kuyonsa. 52 years. It was a little abana who metulina abalamu. Titwa yonsa kubanga twali tumanyi. That is one of the roots of infection. Na ya abakuguwa kugamba. Nti bogamba abantu bonna tewa yonsa. Hawa, hizo kuleta uzimu. Kubanga juka ya ntuwali wa abantu tewa bambi alternative feeding tewa msora. Kakati umwana wa wata yonse atengo olita sora serulaka aliko mitwara abira omukebe kakati onoko umwana tafe cheba baba kona research na bagamba do you know we have research gamma to singa or breastfeeding bajita exclusive breastfeeding nti emyezi mukaga mulambirira esoka nomuwe benga totale mu kintu kirala asora okuona siri. Yeah. So problem erinti stigma. Omwana omwala bengana ha bwe bala banga si omwana wata si kola chi si mo kafudu
anja kumaya nti ni nakauka. Kati na wanga a breastfeeding ati na wa nemele balimoku gamani balimoku you know. Kubiangu ya. Balimoku kumanya nti yalina kati ya umana na afu na siri. Okay, ali kwa SB4 Media tu chagenda maso tuine kanone Gideon ngatu sinzi decide zeno katoke jinja kalori kitu msanzi kuwaye waye mku yes, ilanga wala mente napu uze tulimu za tusebele de mkweda nga tujukida orunaku uruwa walina akawuka akaleta mkendenya nze SB4 mwezukuru waka wanya umaru achari kukamila kanone wabate girantu lino wadogo wadika msanja waka tunda wasaba sala obana wagera mutango mirinda kala okusoka natandikira ugambe kusaba kubanga jukira ndi bakugambye kintu kinene kizito nalisubuliranga ko mwaule born again Christian nga yeyogera ko ndali na sirimu umuntu ko nali manyi yali file yeah ngongole bisere yes nga tugambye so nga tulina examples zo inzo kugamba ndi mwaule munange kangende mwebuze so na sokera kukusaba mukama pamanyi pamanyi kintu kino kinene kizito korentia kakati awo mukama era nanya nokura no kubanga direct guidance jump soka ogenda kusirika ngabarara obogenda ko okugeza iro moyo mtu kunanga mayogera mkasera ako yes chantu alirudaki abantu babumbuza nti mitwino okukebera nokogera chantu arabanga chi myaka 2 myaka 3 ne muzemba gamba it took 20 minutes ngala kakebera ngala kakebera omuntu eya gwena gwena yogerera ko ngamaze kumanya siri anti nakauka it took me 20 minutes to disclose my status eh batu kiberanga kubomo na house au kumpine parliament yao atok nga nsomesa abawuli mukono nali mazo kusoma ni mfuna first class nga degree ya soka nali na degree ya education kati nafuna first class mu theology na bagamba sigale wano mukono atendeke tumusomesa ni phd asigale wano nga akora kigamba landa bamu era I disappointed many people aba manyanti naka ukani bagamba hii kakati tukoze tukia ne scholarship actually wa disazamu ni maruza tisinja kuangala kano wachu wa yogira kwa nesirisi kwa mwadamu tutambu ila mama tubarwade na yete tusula mbama ya bad bote wogira ati kakati laba mwovela ne dine dine ne kukakatako ati ne mwuganda tuline chigambo gwerufu Wero mwerufu. Yes. Mwerufu simu msimbi zoka. Mwerufu integrity elino kuwa mubiona. Kati botamu langa atalina. Ati ngolina. Orawa nti. Toa mwerufu. Toa mwerufu. Mubantu oteka kusimai. Boteka kutisi kutandika kuka. Baku uza hawa hii amu fine. When you are not fine. Tula manti yao. Na daraka kati ngafa wawuli wengine wali kuchituti no message banange mwekeweze bale you know na inga nao chikuluma chingieno chikukai tunawa nti au wamani getu galanti there is power wanda waki tunawa nti amanyao wegalino kujira first of all amanyao ni gakutuwala mchuma no manya chichori usubira kuruwana ngumanya chichori boba air force uruwana nga air force boba marines boba infantry uruwana nga ni boba nga tomanya ndala uruwana otya tukuwa chi tukuwa parachute tukuwa submarine tukuwa chi so ever tukeza dimkama awonya so Linda koko kubanga chibuzi tuwabuze cyo chukuru nyo duwachi wayogera atinga barara basirisa basirika ofsirika is a human right gati tukakaba nti bo bari no kogera biki kuba kusara wo ubu no kusara ukakati nganze na bintu byale bisatu number 1 abantu bamanye nti face je bari na kusirimu cyamo
bamanye nti face ne Uganda nti owasirimu abeera malaya owasirimu abeera muli wa bisiyaga owasirimu abeera muvuzi w'ebirole ebiva Mombasa eyo abantu gye baali bamanyi nayogera abantu basobola okugenda nti wait a minute n'omawuli yandiba n'omunadiini yandiba ate ebiseera ebyo nali muvubuka abazonde 32 kakati oli omusajja naga ono omwana bwabanga alina ne mutabani wange no yandiba 32 years abantu babeera married newly married omusajja ono bwaba alina siriimu no wange no yandiba kugamba weyogereko obe nga a teaching tool. That's number one. Number two, kyenkugambye ekiri ekyokuyerufu abantu bamanye ekyokusabira kakati nganze otuse wano owulidde byenfaako bwoba ofu osaba ofukamira nogamba mukama Canon Gideon muwa mikono gyo ayita mu kizibu ayita mu siriimu alina kansa alina abaana mbalabi muyambe naye bwoba nga tomanyi kyakusabira real osaba otya number three selfishism njogere abantu bamanyi nti neetaaga saala neetaaga buyambi eddagala bweba balirina bampi ate bwobanga oyagala ku developing a thought nti omwawula ono muto yamuyigirize alina ku sente kangende mweyogereze ampase omanyi nti omusajja yayogera nti alinaki alina akawuka oyo kamwesonyiwe yeah, so that's why I opened up okuswaza sitani okuyigiriza abantu kubanga yo sitani ekolera mu fia ekuteeka mu kintu nebinyiga eraba abambi n'abakyala eyo bayita mu bizibu omwami amira eddagala eri omukyala amirira eri waliwo omukyala yangamba nza eddagala lyange libeera mu kutya ly'amanda mu kiyungu can you imagine that kati yo fia kitegeeza bazaala abaana abamundi babasiiga kubanga jukira nga wetugambye every 10 children 4 are positive tokiraba so bayinza kubanga already bazaala n'abaana nga bali positive naye singa bayogera nibasala amagezi munange no bangamye kino nibagenda nibabayamba kubanga science katonda tukoze bulungi science weri waliwo ekibuuzo kye neebuuza Kanoni ffe nga abalokole tukiriza nti katonda awonya era asobola okuwonya siriimu Kanoni lwaki nga ddiini y'obulokole osabira n'osobola okuwona kati osanze mu buliri nsanze mu oyogera nemuwadde oyogera nomuntu alina kawukanti oyina akawuka akaleeta siriimu abalokole bagamba nti basobola okukasabira ne kawona kale netusaba nti ove mu ddiini eyo gy'olimu ogye mu balokole ndi mulokole already I'm born again 76 nalokoka 76 amana a born again Anglican priest nalokoka ate nkyalokoka ate ndirokoka I was saved. I am being saved. I hope to be saved. Kwanga mimi nikiyogera nti aligumikiriza kutusa ku mpera alirokoka. You see. Naye ndowooza ekibuuzo ky'oleeta kikulu nnyo era aba Mozambique government ya Mozambique ndowooza bino obula akatabo kali awo government ya Mozambique yampita okukola ki okuyambako nga muyinza n'oyimirira munemwogererawo ending AIDS before AIDS ends us Mozambique come for a support visit and religious leaders conference to reduce stigma, enhance testing, increase ARV uptake and improve diaries. You know, consultancy, government ya Mozambique yampita. Ningamba, tuline ekizibu. Tugenda, ne tweola sente. Sente, zaba wewe msoro. Ne tuzugulia dagala, tuyambe abantu alina ki akawuka ka siriimu
ni watandika edagala abarokole ate ni wajja ne bagamba ve kuki kudagala kati gokiriza nti mukama awonya akawonya akawuka ako yoga munajja ngutu yabe kubanga edagala fitulowoza theology truth kuba ogera be bitabo bino bingi bingi bisinga bya kusa ku theology kubanga mia me theology ya kila wakati ngende kitabu kino this is the ethics cha chukua to theology the role of young people theology ending AIDS tulina ni conference ja ono theology how can theology help us end AIDS kati nzikiriza nti mukama awonya yeah na yoko onya kwa mukama kwa mili kwa mitendera mingi twete mitendera hiyo oku okusoka kwa awonya through prevention okay nti bwa kugamba nti nywa amazinga mafumbe already kautonda aku akuwonya akutasiza okulwara typhoid genda mu buliri bwo naiteka kwa katimba kachi kensiri Bible gamba my people perish because of lack of knowledge nga katonda bwayogera kitegeeza omuntu wa magezi ayambako ku katonda okubunyisa enjiri ye ebigere bibyo tumanye ebigere bibyo oline ndembe kubitambuza nga tulina nga naye bwo oyagala kwetu asabiri azia yambale nga tu ukira awo mukama wawonyeza yes eyo tujita okuwonya as prevention yeah waliwo okuwonya as treatment nti mukama mu magezi ge yatonde ensi n'agiteekamu ebibala ebitwa ebiziyiza ate n'endwadde bwe baziyingidde ebibala nebikolaki nebirwanyisa omubiri obulwadde so lyakiri kino tokirya eyo nayo okuwunya kwani kwa mukama n'atuleetera sayansi ya medicine nti ati waliwo ekibala bw'okiteeka wali nekikala kiba tekikyalinaki so katukiprocessing tukolemu edagala oli edagala lyosanze wano maARVs ogirabye edagala eryo this is my ARV tablet I take this one day one tablet every night at night from 1998 taking this medicine orekula yini kakati line one kwanga if you are taking your medicine very well why do you change medicines resistance comes when you are not taking your awale bubuzo bingi nyo so tuchali mukama wonya atya ayizo kuwonya through medicine kubanga stand itawonya azikiriza so anything that can bring life can heal life is from God you know that is my book here so I have a book talking about that this one the growth of prophetic Christian and faith healing in Jerogero yeah okay regional consultation on HIV treatment adherence and faith healing in Africa tunaibina Jerogero September 27 2017 kati wao andika katabu kan hey I write books zibuli chintu buli topic njogerako njoandika ko boys telling the canonic Gideon yes spiritual and cultural issues in health meeting religious needs kugamba abantu kati walonga kan open secret chapter 8 is a part about me
katulawa na umulimu traditional and modern medicine. You know? Ah, it's a full market, it's a okay, I look as before, to check in the mass of Nagamenti Turieno, said the Zay Katoke, Gaturine, Canoni, Gideon. Atuirako, Yazai Semu, Nayenga, Turavianti, Arina, Akauka, Kareta, Susan of Lunch. So, got prayer healing, prayer healing, Jivogirako, ye same by methods of healing. Katonda zatuwa. Yeah. Tusoro kufuka mila. Tusaba. Mosaba. Tuegayirida. Noegayirida. Tusiba. Mosiba. Yeah. Ugingino kukibira. Oh. Abadena mawa, tegaliko. Abadene ti binge kuwonya wonya wa kansa, teriko. Ugezi. Baku kibira zisirimu. Hii, anga abademu. Agala ziyo, mukama kuzeji. Ajuhunjeza. Kakati. Problem mwei okulo uoza nti gwe SB4 omanyi Katonda wakola noja nungamba Katonda yangambi ugenda kuona God. Let God be God. Kakati nganze amponyeza mukusaba nedagala natandika nafuna kasa kauka kano kukamanya chenda mwibili. Yeah. Nendambi kwa kumire dagara chenda mwunana. Nenzara wana nkumi bili mubili ne nkumi bili musatu nga wala mwurungi wala wawo. Kakati undaba wano. Tawali ya te. So mfunye kansa na wala kansa mu 2015 bansi janjawa ni ngeenda kukemo. Kati ogambo ni mkama takoze. So ni kanoni. Kugamba, tulimu kubora mkama. Tumukirize, akole bibye. Aga inti, bwemba njagala kukuonye completely virus vemu. Tuwebazi. Bwemba ganja, yu virus jakubamu. Na ito jakukosa, uja kufa old age. Ngane virus yuwe hili. It's the same thing. Manyi gamu kama. Kani natuzeko eri otugame tino wa manya wa inaka woka umaka shi? 1992. Orani so kumide dagala 1998. Ejemi yaka jona jona. Nalimura mubulu hungi nga siri na kuruza. Atafuna ya daga suje. Why I should take this? Atemi serebio dagala yari utononyo. Nga waga amba mtumutandi kisa dagala nga uchari. Tusoboloku woku. Okuweza weza kwe na ambaji tukoraji. Tewaruwa la kuna mga kumundiri. I think that's why it started medicine. 98 I was very sick. 98, now I don't have AIDS. But 98 I had AIDS. I was very, very sick. Nalini na endwa de zona zomanyi kusirimu. Okuja kwa meningitis. Na indara zona vichi. Sipi, simanyi TB, simanyi vichi. Ime vyo nana nalibiri na. Yes. Era ne baba sawo ne banga basigaza 6 months to live. Omuntu yantasa yali Bishop wange, Bishop Sekad. God bless him. Now andike barua na jiwandikira Minister Chiyonga. Yali Minister w'ebyobulamu baize na mugamba banga mbi mwana wange agenda kufa. Na idara twali kye tuinza kukola. Ira balu yeyo chiyonga najano kula najuwa omuntu mulala omuntu najuwa mulala yagwa na yegenda ku America negwa ku mchara go vitaliza cover na tandiko kunonye dagala from home to home abantu abichi sabachaliyo home to home yababuza ngibuzo number 1 muli nuno ngura omurwade wano wasiri gwe bagamba nti na yes. Yave najamu Uganda ah eh ngalisindi kakuwa mwetu. Ngaliteka mposta. Ngalituka. Yadita andaba angako. Yadita amanyi. Baba mgamba nti yetulina. Angawa uza. Mulina edagala. Liemumu wanga. Na iti mchari kwa zisoro kwa mulina. Elili beta. Mgamba nti ye. Mulimpe.
So I am a miracle of leftovers. Mwabanta baboda katonda nti katonda kwa wati just look at me. Nti katonda yakoze sa leftovers za bazungu yeyo zibabile basulanga. Olina abikunganya na abileta ne mira. Now I don't have AIDS. I'm HIV positive, but I don't have AIDS. Why? Because of this medicine and prayer. I pray as if medicine doesn't work. I take medicine as if prayer doesn't work, and I pray as if medicine doesn't work at all. So, biombi combination, but tujita combination prevention. Oh, yeah. Kanoni, embozi mpamvu nyo. Okuva mchala wo yafida. Toda kamufuna mchala yuna. Namufuna Pamela. Chenda mwitano. Yera kuita kumbaga. Bonko ate. Kuita kumbaga next year. Ngabiri 8 July. Nze no mchala oyo. Oyo gola wa mchufana nyoyo. Mulaba. Pamela myamgisha. Yeah. Very beautiful woman. Embaga esembe tugenda okuweza emyaka 25 mu bufumfu. Abantu ba Uganda tibalabanga ko omuntu ali positive n'omukyala ngali positive ne bawangala emyaka 25 ne bazaliramu abaana nga balamu. Ekyo kye kirabo kitugenda okuddiza abaana Uganda. Okay. N'abaana bazaalibwa nga balina akawuka. Bafune essuubi bamanye nti yes. Tusinziira awo tumanye na kino. Wamufuna nga alina obagu wa musiga. Ono Pamela yali amaze n'okufiirwa ba. Bawe. HIV. Kubanga jukira nti yao omukyala wange yafa 91, 92 ne bangamba nina kawuka. Ibyo kuwasa n'oku n'embivaako. Ngamba kambere no mwana wange. Na ye ebintu baga nti kubo munakutekola ji. Tacha. Kakai munaye we na yogera ange iri jinsu misanti banaye nina kawuka. Abawala ne bantike bolega musoba soko jiwa. Ngula bikanga tolina. Baya na chikuga. Duachi tuwejako. Otuwekubaku. Otuwekubaku. You know, na fetuwa angalaba antawali abana dini. Abali born again. Baso mnyebu nungi ngagwe. By then I had 2 degrees. Now I have 5. But by then, even 2 degrees was like, why? A gun is... Nara wazo wekubaku. Kukigane, waka ama na hidara. Hatinga ni handu samu ngabula kani. Now, kulawa. Cancer, I was a tick. Na abachara abawala nabo bali ku pressure kakati how you respond that pressure is the one which matters nze nensaro gamanti ya umanyi I'm not going to give in to this pressure kamfukamire wakatonda mpa mageze marara amagezi na ngamba nti funa omuchara funa Pamela ngali nakauka kashiri nga yafirwa bawo omuwase omuteka munyumba olabe abo abachara bano bongera kujja okuteka ku pressure Webachi manyoro beyongera. Bagi nandi kakati vude mu market. Vude mu saturation bagamba. Kubanga bali they were okay. They were not looking for ledger. Bali baagala a committed relationship. Atinga bajagala no muntu wako omunadini omuyigirize alina ko kasente. Katinga nina na inga ekiwatawanya gutamanya nti omuntu ayinza okulabika obulungi nganze nga alina bone balowooza mbejjako kakati olw'okubataasa kubanga ndi munadini nalina 2 problems zendina okusoloving 1 not having sex with someone who is not my wife so that I commit sexual sin number 2 killing young people with my virus kugamba ebintu ebyo bibiri Nebi nkugira okuddamu ku mavivi mukama nkole ntya kubanga saga bagamba ali nasirima afama angu kakati sagara mfe ngendege yena njagala sagara muntu anga ndi oyo ansiga sirim you know that type of thing
kati kwe kufukamira mukama nampasa olufune tebyali byango of course kubanga nti aba chara tebali open it and how are you positive you know so chantu alira banga na ye kino kyankugambye kyo being open nacho waliyo ingiriji kiyamba kubanga bwenagenda nga mu friends relatives nibaga umuchara bwati ne bwati bwenonya banyamba ko bakunonya yee zira upamera yamunonyeza yali mchara yali mama ali ntebe ao 15 na katashali wa maita Irene Karusia yee yangamba yee obo mchara gononya lwaki tunonya pamera gino mulabe obali interested nitandikira o process no rumba nenumba ninyogera of course tebyali byangu kubanga yali akafiro bawe achali mu you know but with the process in more time shwara mpola mpola until twash to kills abawo of course bagana kutugata bagamba abantu abali na siri mateto bagata tuti amugenda kufencha twachi mtu tawanya na ye mukama akuwa solution era wale omwa ole baita yali St Andrews ukoto bamuita George Katwes is now a bishop retired bishop na ye yagama nzinja kubagata na bagata na tugata. Okay, atukira na mukumba bomba kanoni. Abantu abambaga amanti okutani ko kumira eddagala eryo limanyo kulosa, limanyo kulwaza, oba kusula eddalo. Bya kukola kigwengo tani ko dimira eddagala. Waro eddagala nina atandika nalyo waliitanga Crisvan, Crisvan. Lya nkora bwinyo, you know, it would make me, you know, vomit, what, you know, feel nausea. Ira na tambulanga na kakebe bwe kati munu you know bulisera na ibwe na complaining omusa ona na alichusa na mpa edidi more tolerant so I have been on combiva and effervescence for a long time tinga tedi nkora bubi okujja ko effervescence yo rusi ngabo gamba ero tesa abantu gundi Elaya ninge kugoba chi. Yeah. But in a whole, sifunye challenges ne ARVs. Okay. Yeah. Really gentle to my body. You can see my skin is still okay. Walo ulusa bantu wa mirida gana na ino la wanga face. Skin likevi yentu mtu, face limo mtu mtu. Chuse hafa anafie, you know. But for me, I have tolerated the medicine very well. Okay, doctor. Natu umba umba. Echa cancer. Tukambiwe na cancer. Cha cancer cha jamu 2015. Nibanga mba nina cancer of the colon. Stage 3. You know, so again, I my belief system swung into action. I prayed to God, give me guidance. So nitandikira wane inja tune. I talked to my family, talked to my friends. Nitandikira wakunonya obukugu. So we went to the doctors who know what to do. They were called tests on is confirming that in a cancer. Chituma chalibwechiti. Chinene nyo. So we had to go to Nakasero. Chituma ni wachisikola. Surgery, 11 hours. Ni wachinjamu. Na yeti wasoro kumara mubiona. But if you remove, they remove everything, you die. Lymph nodes. Tewasoro kuzisikupinga zona. So bajja yoche basobo debirana no bihitinga nachi ne chemotherapy ne radiotherapy if you nengenda India for 6 months ngabanko take a ku treatment and I now go there every 6 months every 1 year na kavayo mu epo so bangama I stay 1 year I go back in March so I will be going back in March to review to mukusomulonge again my body has tolerated, has coped, not tolerated, but coped with the cancer. Manigayo, tega, nafie. I am managing. Ngenda mu Cancer Institute, nemfuna obujanjabi. Nengenda ku Hospice Africa Uganda, nemfuna obujanjabi. Abantu nebajona nebansabira, family netusaba. You know, so netutambulirawo. Ngamukama ye mubezi wafe.
era katukireze mukama amuonya aberenga kususa anja kumsusa nange nchikiriza amina kanoni obako osembayo bonna bonna boso kugama muntu aliyo muvubuka ngaffe abali mu miaka jo ngabalina obulwadde nengate bavudde okujja kwatula gwanga naye kale kujja kugamba nsi ngagwe wachokola atenga basiga kubanga bavuka basingo obunji bagamba nze samujja kumuti nze sefa nzeka kicho solo bagamba gwenaka Echampa ndisi ze kitabo kino nokuchuwa omulamu ogwo kigamba nti love is not cheap. Oba oli muvubuka, oba oli mukadde, edini tugamba yagala Katonda, yagala muliranwa wo nga bwe yagala. Kitukakatako nti fa balina akawuka. Loving your neighbors, you love yourself means don't give them the virus. Mazem nyaka biri munana na nesrimon. Naite wali muntu munsi yona alina kawaka kambi. Siri wakuba nti ni malaika. Naye olw'okugeza kuteeka ekintu eddiini n'ebyobuwangwa kibugamba. Kubanga baga munomu kabi. Ya munodala. Tulina na ne burungi bwansi nti olw'obulungi bwensi tusiga olw'obulungi bwensi toyongera mu bulala olw'obulungi bwensi tozaala baana nga balina sirimu olw'obulungi bwensi miredagala bulungi ino omutanda yatugamba njagala Buganda eddeyo ku ntiko ati ebintu eneddayo tyo ku ntiko nga ffe tulwala ne tulwaza nitusiga so omutando kuulira nti nene n'abagereka ne presidenti jukira nti presidenti yagamba by 2030 tulina okubanga tuwangudde sirimundu mama Janet n'agamba twagala zero transmission mu baana tewabaawo n'omwana azaalibwa naki n'akawuka kakati bwe tuba abavubuka nga tulina emiramu egyo ya omutanda ate omutanda ye champion wa S3 mu Africa si mu Uganda yoka mu Africa yoka Africa yona era ne mpaka na emisinde gida ko tubukira olaba so kumwana kula number 1 twekebeza omanyi kiki kyoli bomara okwekebera boba kugamba nti oli positive no nyagoma nyenta alino kumanya information eyo naye yetase katulawa singoli omuntu yangamba eyo sirimu eyo ndode ese mchalawo yekusa singa ya sirika nandikoze mistakes nyingi wabula so biemani na information je manyi atene sijogera ne bwengende maka ne bampo bwa haji kiba kifu kubanga olina information njo bible yetugamba how can you write a lamp and then you put it under the what? Under the table. Okay. So, abalina sirimu tulina responsibility. Yeah. Abatalina sirimu nafe tulina responsibility eyobutafuna. Wabula SB4 wagenda kuletera difference kukulwanyisa kawuka kano. Kubanga bulijjo abantu babuuza what is value added? Bichi bichi bantu balese kubanga bayinza okutuza okulembera ne bagayi tuka ku point oga ibyo twabiwulira. Yeah. Na SB4 wayinza okuletera added value mu fight. Nti mu myaka 38 tuwadde ne message nga message zigenda ku bantu abali mu kati abaga. Naye tetulina message y'abakulembeze. Tetulina message ya mizigiti na makanisa. Kwa sinza kugenda wa president ni mugamba please abstay. Oba nengenda wa mufti please abstay. Olaba nti awo tetuzanyeho bulungi. Twitaga message yabaki? Yabakulembeze. Egwa mu kiti kyabwe. Oba mukulembeze we dini, oba mukulembeze we somero, oba mukulembeze
we gwanga oba mukulembeze wa kingdom wa cultural institution tulina okukoininga o messages nga bbiri emu yindirwa kisigikulaga nayo na tugikola nitumaliriza show ya Mbanyi mirile mchitu. Ya, yeah, ku... Nga nyamba debulungi biambaru yange biora biyao. Hmm. Mbimaro kwambara, nteka kuchino. Hmm. Chino chechi, gama ti ono, tuwa musomesa, na kubuka, akirizi wa kubugila. Ya. Yeah. So it's a preaching what? Scarf, abadarajita stole. Hmm. Kati nze, uloko wanti, wakubugila kwa hange, wakusinga kuliku, kuwa nisaka kwa kamukenia. Ni nja gala nteke kwe bigambo bino. Kusi preaching scarf yangu. Ntinebwe maa sogede. Yo scarf ya kolechi. Eyo gira. Eyo gira. Katulaba bintu bino, tebili kulai niyemu. Wale vili wansi. Vile vili wangu. Ate wano wale vili wangu. Chite gizashi. Nti, gwetu watu wansi asili. Wale vitu bitu lino kukendeza mu community. Mu family, mu gwanga, ne tubisindikira ndara ne bikora ki ne bigenda. Kiringa gwe twatumire edagala. Musaba kuwa edagala ngali kola bintu bibiri. Remove the microbes. Remove microbes, increase the immune system. Product health. So, gwe twadwanisa sirimu. Obubaka oba mukulembeze oba wa gwanga. Oba wa zikiriza, oba wa culture, alino kule vitu vili. Aruanyise stigma. Stigma, shame, denial, abantu utakiriza nti wali uchizibu. Discrimination, inaction, inaction, chizibu nyomu makanisa. Sirimu ya ujumanyi, hee mumanyi. Have you stopped having sex? Ah, ha, musumba. Ebintebyo ngati bivika ko. Bivika. Hey, okay. Kati, have you tested for HIV? Ah, ntiyayo. Whatever. Now, if you have not tested for HIV and you are still having sex, have you modified how you are having sex? Ah, when out you get a kubintebyo, tebi woman, you got to gamba, tebi dina 100% say. Whatever. Inaction. Total. Tari na chako zeo. Yeah, yeah, yeah. Then misaction, you know, misaction means if you need to call to Rose and sort of being a city when we are actually making it worse. Katunga Chirisho again, our Sumanagamba, Edgar Murisu. Sabesa Katurawa to you, Avant Tekamukatia, Kuanga Edgar, tell you when you were on you, Lizzie's and Oxy's. Like me now, for 15 years, my viral load is an detective. Stigizach, Tinimura Jagaroxig. Sisubu. It's like a snake that has been removed the what? The poison. Okay. So, Ejo, Divemu. Bino, to biongere mama. Safe practices. Tuzimanyi. Through sex, safe practices. Through blood, safe practices. Through injections, safe practices. Tuzimanyi. Bogena kuzara, safe practice. A, access and adherence to treatment. Abantu bafunede gana, ate bali nyerereko. V, voluntary counseling and testing. Abantu babuda budibwe, ate vekerezi. E, there was a SB4, che iliko kati. Nti, of tukola conversation na hini. Na hii egende, hii empowering abalala. That is empowerment. Nti, eno ibo, jukola bulungi, bino biona biterele. Tumeleko empowerment. Empowerment. Abalina, babimanyecho kukola. Abatalina, babimanyecho kukola. Abakulembeze, babimanyecho kukola. Owabulijo, babimanyecho kukola. Oli ya gama ni miya mesek, ni seksu wako, mani wala gama niti, balina kakama chepe kukola niti, neko. Neko. Ukola chi, niti neko, niti rajaki. Oyo na amanyi, ichokola. Ichokola. Omuvuwe, amenye chokola.
Oli guba tute yekongo kurwana amanyi chokola. Buli omu alwanyise kawuka. Tuwangule siri. Because when we do what we can, God will do what we can. Okay, tuyanza nyo kano. Tuyanza nyo unamata tu sinzi te. Jo sinzi te kubela anga. Mudeni, mudeni. Otulaba. Okay, tuyanzi za yunayona jo sinzi te kubela anga. Otulaba. Tujukuna tuwade ku SB4 Media. Tugusa ensonga. Nga tuwade ne kanoni Gideoni. Tumusanze saidi zeno. Ziti wa? Jinja Kalori? Jinja Kalori, FC1. Katoke Town. Wamara Parish. Na Bwero Division. Nansana Municipality, Chadondo County. Plus abo tuwa kukanamba kwa imi, kesu mpani zoku bayanga yari etaze kumobuda wada mungusonge mwabu endala? Isimu ili 0782-869-102. Ate kanjidemu, 0782-8609-102. Atenga tuline tende kerori yaba vuka. Bogo ya gara kusoma ebi intebio ebi kuwa bukugu mkwe kolele mirimu kwe no nyeze kukura kutende kawama ya business hizo ateno kuduanyisa siri mugurungi ateno kumumu kulembeze mugurungi janguwa na Mhope Institute ebi sale kosi ya milioni usawa mituwara oleta mituwara vili mwetano indana nituzuku no nyeze nituzuku teka ku ate bogo ya gara kusura no yungi la kubo la rabu tono tono no soma myaka ebiri n'ofuuka omukugu tulina match okutambula nga tunoonya sente ez'okuzimba ebizimbe ebya okutandikawo business ne library nga 10 December mujye mutwegateko bw'obanga oliwe Nansana na Bweru Kazorugoba tukunganira ku Kolpingi bw'obanga oli nitutambula kugenda Makerere Mwabango va na Mirembe, na Kulabye, Kasubi, tukunganira ku Mengo Senior Secondary School. Mwabanga Ntinda, bisere byo Murago, tuli ku Museum. Ate bwa Jinja, Sambia, awao tukunganira ku City Square. Sawe mukitundu, ne tutandika kukuma, ku mutwalo guka. Okay. Mutwalo guka. Kati nga kwa SB4, hizo ganti yaba fuka mkumi mba wade tiketi bakumbe bakulo mni mungu nogo kuhuanyiso saka siri. Ok, tukila kwa nga tuchitunundamu na yenga kwega ideshi yali nga video etuke kubuli muntu. Tukila tututuku kwa SB4 Media, tugusa ensonga. Umala wade kukamera, nze mzukuru waka waja, mbele uronji.